nkusaba nga bwe wasirika ku nsonga za Kabaka osirikire eddala. Alright, Yvonne's channel ku Charlie Street hati nkubuuzaako nnyo oli otyo omulungi. Katonda akukumye okutuuka wamwebazizzaako bannaaye. Era nange nnyongera omusaba ayongera okunkuumira wadde sinze bulijjo mmala omulagira naye akinkolere ku lw'obulungi lwa ffenna. Aggulire eryaleero Fred Lumbuye atabukidde omukulu His Excellency Kyagulanyi Sentamu amutabukidde. Abantu balaze obutali bumativu bwabwe eri Katikkiro Charles Peter Mayega ku nsonga ya Kabaka ey'okuba omulwadde. Tose tukogena kubo bidama bulambalamba. Obulanga gwatenda ba kusubscribinga sweetie. Madden saba o subscribinge. Na wanyumirwa Yvonne's show. Okola chamanyi. Oinzo olaba video no gamba nze na subscribinga sweetie. Eri channel yali nkadde eno channel mpya. Channel nkadde. Ngabo obimanyi munnaye bana Uganda. Na ye. Tusigala tuyimirira. Atenga gwe yalabye promo ya bakadama. Tojisugwa ngenda kuba nayo njikuterayo bulambalamba. Nga pasta abagoba mu church. Nkusaba nga bwe wasirika ku nsonga za Kabaka osirikire eddala. Kubanga oli mbyabufuzi kati fe basobola okwogera ensonga zino tuleke tuzitambuze. Nga bwe wali osirise oba osirikira ddala. Okoze posts nyingi mu kyango oyingira National Platform. Watugamba twogera amazima mazima nga kugamba wange oyina ensobi nyingi kugambe kati kugambe olwaliro. 50% of the post you made, it was a mistake. It was a mistake. Kino zenye kigamba nyaganyisa Lumbuye. Kino kigambye. Take it or leave it. Katonda gw'osinza nsaba kwatireko osobole ensonga ezimu osooka ozeetegerezanga. Akatika kuli mu ngalo naye akatika tandise okusesetuka. Banga amaanyi ga Museveni ag'emizimu gakusinze. Genda emugu ewa jjajjaffe Kayira gaajule addemu akuteeke mu kyota akufumba ofune amaanyi agakutivendinga okuva ku mizimu gya Museveni. Wasirika ku nsonga za Kabaka, stay where you are, keep quiet. Gwe kennyini watugamba nti amazima tugoogera ate bw'oyogera amazima osigala bw'omu. Na omukyala Fiona yabadde mutuufu. Nobody watugamba tuve tuogera amazima mazima gakawa. Mama njara kugamba obaka bwatuse bulungi nyo bwino okulaga era we bali nyo kuba hit kati ngenda kusaba dayo tukolere party B. Let the galavio cola. Chimanyati ni furuka. Chimanyati ni furuka.
Watch it, Chowola. Watch it, Swaziza.